Buterev, mukoto wa Uganda Byogeere uliko gwosolo kupatenga ogoberera sakono kupatenga ofollowinga muganangi naje soko atengo tugoberera nkukubiriza subscribinga ne kubiriza kusharinga ne kubiriza commentinga ne kubiriza kupatenga owuliriza nobwegendereza kuwanga ensonga zetu kwata ke bisere bisinga ku Uganda Byogeere ebyaddala zibeera nsonga nene era zibeera nsonga za manyi nnyo eziyinzira okubatenga zireetera abanda Uganda okubatenga muwuliriza yonnaje mwesudde mu ggwanga lyonna abatugoberera mawanga aga Buwarabu abatugoberera mawanga aga aga Asia abatugoberera mawanga gonna yonnaje mwesudde okubatenga mutugoberera mwebanyo mwebalire ddala era nsiima. Ansimira ddala okubatenga mtu gubira mpulimbera. Buli wenkebera bwenti nenda banga waliwo abeyongeddeko bakabulaza. Buli wenkebera nenda banga waliwo abeyongeddeko mukomentinga mukusharinga. Ndabanga nange nziramu amaanyi nengamba nti yes, we are building a family esokwatenga ekyusa Uganda eyenkya era ensonga nesokwatenga ezikwata kannabwala mu mbeera yonna. Nze kakalamu the answer. Nkwaniriza konyo na tetu chugata wamu Uganda Byogeere sako n'Emboozi y'Omukafunda the situation room. Neso kwate nga tu kwata kunsonga enene ezire tiraba na Uganda kwate nga bazigobe ya mungeri yoku nonyereza ako chomanyi oboli yao chowitago kwate ngo manya na wa manyi no yongerako oboli yao neso kwate ngo manya ensonga ngwe zino kwate nga zitamulo na kuruwa lero basebo nebanyabo munzikirize mba ingize koko mkomera elimanyi duangeli ya Kitalya ekomera lino nisangiwa mu district ya Mtiana lienjagalo kubate nga kuyingiza koko inzo kubanga alioli ulideko na yenga tomanya ate chichiri munda chiriyo na dalamo budo wechiro yena kugama no budo wechiro nga babira mukomera munda tibamanya nti babuzibyo babukedde kati na kugama nti tomanya chibera munda eyo na ye wobango sibidwa yoko ababera yo ni bavayo ni bafuna mukiso guvayo bajja ne batunyumiza era ne batutuukirira ne batubuulira ebiki ebigezaako kubatenga biri emabega waakyo ampuliriza nangoberera ebyaddala omusajja ono sigenda mukuwa mu kifaananyi olw'ensonga nti byagenda tunyumizaako tebyetaaga kubatenga si byangu mu mbeera yonna era yansabye nangamba nti nnyamba ekifaananyi saagala kikuwa naye nga byenkunyumiza era nawe ojja kubatenga oyongera kubatenga obigoberera mpola mpola ose okubatenga omanya wawe byatandikira era nechi ekiriwo era na lwaki wavuddeyo kubatenga abikugamba oba oli awo inzo kubatenga ofunamu ekyo kuyiga mugana nga mpuliriza mu Uganda Byogeere tulina omubala gwaffe ogugamba nti tuli naawe Byogeere tuli naawe kubanga Uganda ebiseera ebisinga ebeera n'abo banna Uganda abaagala okubatenga bamanya n'abaagala okubatenga bayamba mu bantu abalina ebizibu mu ngeri omu obendala nzikiriza nkwegattire ku musajja ono ebyo amanyage ye Masaba Joseph bwe njagala okubatenga mu kugattirako tugenda tambula mu ngeri eya kimpola mpola obose okubatenga ogoberera mpola mpola kubanga eno kyano yaffe yo tugiteekako ensonga nga yakugumiikiriza na kisajja kikulu ensonga ogikwata si kupapiriza wewe nedda nedda oba olina okubatenga oli mugumiikiriza n'owuliriza ensonga noso okubatenga ojjamu kikulu kya buli nsonga lwaki tuba tugikuleetedde so Mwami Masaba Joseph atuingiza mukomera ekulu elimanyiddwa ngeri y'Ekitalya bingi byogenda okubatenga obuliriza wa Luganda mpuliriza kekano negatako. Oli ku lubogola Simba empologoma ennungi ey'eddembe tuli mu program Emboozi ya Mukafunda lunaku olwaleero nga tugoberera Emboozi ekika ekifubutuka mu makomera ag'enjawulo leero nina omuntu ankyaliddeko wano alabika okuba ayina ensonga ze ezimuleetedde okubatenga ajja okunkyalyako ku Radio Simba Saba tumuwulirize tumove atuvire ku ntono kyajja kitya era nsonga kijja yagala okubate nga oba oli awo ensi emanya saakuno okubate nga tuginoonyerezaako mu mbeera bweti sebo nkwanirizaako nyo jubaliko sio nze Masaba Joseph nviri dore ne mulago era ndi mulwansoba Emboozi ndesi waneno lero okunkwata nesirabira mativu abankwata tebali abakakasiddwa bali basirikale ate nga basirikale befuula kubeera basirikale abakunothani ibene mpola mpola abakukwata bali befuula abasirikale naye nga si basirikale yes. Okitegeera otya era okijjawo tebali mu uniform mbabuuza identity ya mweriwe nkwata temugirina bakukwata mu ngeri ki era zali sawa mmeka bankwata sawa 10 ne mu kitondo ezemisana bali lunaku kukira mwezi ki abiri mkuru abiri murumu omwezi ogwokuna sawa 10 ne mu kitundu emisana tuko emisana tuko abantu balaba kumpi ne bigoma basi nzira kuki era we baba li basembera joli bali bekwasaki kiwali omenye
Siri mubi dina famiri dina mukazi wange batuka jendi bagamba umenya amateka utamuzika kauka coronavirus. Sawa. Tugende mpola mpola. Yes. Osose notu gamba nti abantu abako kwa tokiza tebali pasirika tebali uniform. Owasaba identity card tebazirina. Oshitegeye. Now utuka bakugamba nti otambuza akawuka ka coronavirus. Bino binene babikugamba teri akulaba teri adda kulwanirira. Bajula abantu. Intuka ngamba lwachi munsembirira lwachi munkwata koze musango chi bagamba tugende ku police tumalirize. Tugende ku police tumalirize. Ingana gunkwata ngani bagamba osi uyo yakozeshi yatutumie erodie kolashi eja erodie byaji asanga bana batali mungoye kati baongera mwa machi amanyi okunkwata ngahamba sisobola kutamula nzeka tugenda na mukazi wange twagenda na mukazi wange na ye paka ku police ichebando mboza musango chi bantu kama polisi munda imbagamba munkwati dechi oli mukutambuza. Yes, polisi weja bali abatali minupo mbabula obana bo basigalao basigalao deba ba simanyi kumanga na babuza ID tabazirina kati LD yokolashi eja mu bitundu bya Kenya ababye wanga bakutegedde kongo oli mukutambuza ID yange njirina yomuna Uganda atira mu Kampala indimu kubanga ndimu na Uganda sibera ngako wabwerwe gwanga ne bafu butuka bafu butusedi ne ba bakwatira mu motoka ba bali batambula butamu ndina boda wali uvuga boda ah kubudo bote bankwatira boda bankwata ande mukutana na munishara wange sawa 10 mwezi akawo eza kaongezi impaki ze pichi pichi bankwata bangamba o spreading ka coronavirus nga kikwe kweto waliwo ababe bali bakutte oba gwe bakusanga nga gwe kati bano bankwata nzija munda bangamba oyo erudi yeze nkwata ntuka muchi munda nsangamu abantu abalala be bali bakutte dako ichebando batuteka kufaireji emu tufuka aba bananze bande togo na yene mira kumulyangu ngamba mucharo nge temukola shi temumusibata na muchi musango neba mukutte bamusiba votali mu mativu piche piche yali kuwaka ingaba kuto mucharo ne mira kuluji mucharo wange jangu kwesimu gendo ufune sente kumange yali mulwadde ikalia kakirine yakalia kumange yali lubuto lwavana mu ekyasinzo kunyiza aba bano abatali basirikale no musirikale osi yaragira bano ne bajja mu mukazi wange olubuto bamukuba nnyo era lwavamu enavuda Kitalya lutulo mukyalo wange tulirimu tetuna batukao Kitalya oli ku polisi ye Kyebando bakukwata. Yes, bakusiba tubuka ku lugudo olupya uno olupya wali engudezi urugende karerwe na uruda Kyebando bankwati dao bagamba sina buzibu na hitu gende fina tugenze fina umuchara tugenze na hii umuchara bamuta doka kumira karara zebanta demoka pia wana mutambuza wala gamba musangumu mutambuza karoni mutambuza karoni ka coronavirus intuka munda nkaruba ngamba umuchara mkolechi umute chochi tufwa mazima osi yatamuchi mchala nade wakamugamba piche piche ili wabweru wajajiba na ya atira bana basi galira omuchala bamu kosa nyo kati chiyo sawa zitukezi satu bana bairu liyo nga bazi wa mazine badine baku atabada batu gasemu na bu bako maone moto kapatro baja baku atafena sawezi satu ze chiro ee kati nze nabo binasanga mbatuka ku fireji emu simanya abo binasanga musimanyi musango chi olo ateka ko chi bade mukolaji
zintandika kukoyogera ko bajja ne waya solido zino waya bagamba waliwo kanyama abadde wane nagezaako okulwanyisa baki basirikale salwana naye lwakuba buli lunaku president we agamba nti no buli lwe bakwata onogonda singa saagonda nandibadde sirabikaki bweti natuka munda naye lwakuba bano abaaliwo nga bo baali batutte ekyo kigamba nti no president yagamba kasito oyo abagezaako ogamba ekyo kola kyoyagala baatukuba fenna komera komera fenna ne batugyamu gwekyebando kati bano bazze simanyi yakuba simu bazze batuyingiza fenna wansi tebabuziza musango ekyo bakiki batwa kira road kira road emboko ziro myondozo olaba guno guno gwali muggo okiwulira bino tuli wano banayi babafe bano betugamba bino byono byona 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 byolaba bibino kuno kuba yino migo batukuba yingira wansi wachi wa motoka tuingide wansi batuvuge ekyo sawa satu batukwata sawa kumi nemu batuvuze paka kukira tutuse kira tetwasulawo tutuse wali eri tetugedde ko tetukase statement netusulamu kwa biri mwezi abiri mobiro mwezi ogwokuna tusuzemu abiri mobiri omwezi ogwokuna sawa zali mwenda waliwe yajja na twitter na gama antino masaba Joseph oliwa nzija sheisha aliwongena kola statement after kola statement mugamba mchalo wangi yali mulwadde no rubuto twagenda kwewola senti wa muganda wange ne twazi kwewola senti agene mu dwaliro boda boda zagana parking ze nalina pichipichi ino nyaka senti baganye bankute omuchala mulese muchi mu nyumba embu banyonyola baganye bankute mantate muchi mukomera ne bantu ala wano intani chokunyonyola osi omukazi CID wachira mukazi muzibu enyo takiriza kuuliriza musango wa muntu takiriza kuuliriza musibe mukambwe ayambala bugalubi ndi bwebuti takirizibwako wadde na kusongebwako intani zokumugamba ati n'omukyalo wange ali mulwadde aze baugede naye bamusaba miliyoni ezi biri amulago tuli kukira wano kafyu wano bamusoma kati agamba bakubye simu bagamba gwovuga basabaze kuki ku northern kati mwenavuga abasabaze ku northern mwankwata ne pichipichi bagamba mukyala ali bweru sinze nze ndi muki otugamba lunako lwa bakwata babiri n'omukazi nga mutamu naye munda bateka ko fairo twali aba bana nze bansaba miliyoni ezi biri omukyala yambala bugalubindi n'omusajja omulala aliyo muntu miliyoni biri muzirina batebao ingambo omukyala kyeki yandetera obuggi mukomera kubanga wakakyali ano olubuto omugamba mukyala tetuna sente tugenda kola tutya agamba nedda katuwambuke kwagotogere naye kitofu omukyala teyasobola mwana muwala nga nange bwendi yali tasobola kwogera naba ate basaba sente tetuna wadde kaploti tetuna wadde gomasi tetulina wadde ki tunagula ki miliyoni ebiri ezo tuvuddeo nze banyingiza munda naye akomyewo kuabiri musatu mwezi ogwokuna sawa zali satu dakikana mukomera tobera musawa ntuuka mu ofiisi zaabwe batuyita batandika okuyita amaanya ndowoozo bakye ekyenkuba yali etoonya kumbe batwala muki mukooti bano tebanabana kujja kundetera wadde ekyokunywa bano bakolaki bajja batusoma amaanya jangu isente bantwala muki mukooti kati eno kooti baaleeta n'abalala beekiwatule nga tutandise okujjula twali kumi n'omu wano museru mwalimu bangi kati basoma ffe abagenda otwala muki
mukoti wali abatwale kam kati fe batukola chi batutwala amazima genyini njagala kabiro ono ngamba singena gaku mukoti naye mbadde nsaba lwachi tunzikiriza njogera nagamba nedanida iuno mchala hii osi wachira atandiko gana agamba nedda nzibisibikiriza muwane bendrachi sente magamba sigena kwa mukoti nene nabye twogera tebaso kakuliriza statement obabaji wangu statement najukolea waguru uno ayogera bwogezi kati fairo yakozeshi yai gadoda kati ayagala sente ezine imiri okuva muchi mukomera lino ato automatically azikwata wakati nga ategedde afunye statement yategeera nti omusango wagukola oba ante kati nzija imubuuza kati nze sigena nga kumukoti ngina kuogera kiri omulamuzi angamba ujja kuogira ujja kola chi ujja kuogira mbuuza naye ate era gwe obadde obulunaku basindika abasibe muki mukoti abemisango nga gino paku magezi nyine njogira ki neyogira ku imu omukyala tuwa tribe yange tuogera mu lulimi lwaffe naisi mulabanga ku wabula mukomera wali ogubali basibye gangamba oyo bali bamusibako ne wabula ono osi amumanyi mubuza muki mugeso ngoli muki bwotyo aha tutadike mugamba checho wachi tonyamba sigena kwa kumukomera pa mashi magezi osi ngine mugambe manya omulamuzi goli osi wawa agamba nedda ije misango sikorashi sijogerako amazima baleta motoka ne batupanga mufena gabo twali 10 nogu bali wano twali bana ko fairo fairo yafe bajigase na bali baje chwatuli tutani sokorashi kutambula pakeri tugenze ku Buganda court Buganda court basinduko mukazi iyatwala fairo za fo kufa neno bamwita Catherine abera wano Chira. Chira. Ya tuwala fairo osi ya sigara na tuwala. Ya gena motu kandala. Ntuse mukomera tetulina. Tuwa kituzo mwishi umusango. Ama zimagali nti. Bansiba miezeji. Ebiri. Nakiriza. Ne bansiba miezeji. Na saba emabega. Nsaba uno. Bachala bange baduka bachala bange baduka nabantu banga bazigadde ne baduka katugende tuduke katutoke ne motoka naba katuka twatoke sawa 5 batanuko ko sawa zali mwenda kati ntu kanze okutuka ku line nabantu abezigadde tulibana insaba kati twachigwe tetu sobola kweyimirirwa agamba obudde bukozeeshi bwiseko bwa bank kusesura naye ne gaidira agamba kati oni yatusaba sente ndala womu koti yatugamba mitwaro 11 zino aziwe ziri batugamba muge inze nsaba nkimanya abantu bange bazirina naye lwakuba bano tebasobola kusesula sente kati nze sina bakuba kugamba mugende musesule sente weziti mu banka muletere siti bakolechi bante abagamba banka hiyo Uganda court bajigaddewo wabula geno kuleshi osavinge miezeji ebiri sawa 11 baganda baki tukole tutya bakaba bache bakutwala fena nange nkaba bande tedakaunga ao tanza tukola shi sija kulya ntude mukomera na abantu bolio abamu babasiba miezi 9 naba nabaddako babaziba miezi 6 abasembayo babaziba miezi 4 nze lwakuba negaidya nyo ansi ba miezi eji ebiri zena kwaga 5 navudio ko 13 omwezi guno tuka kutuvuga paka Kitalya toka Kitalya nako etani kita Kitalya chesta manyi muganda wange nali sisibwangako bano banteredde no simanyi
mchalo wange yampa mtu alugumu naga magendo olie Kitalya tewali duka tewali karantini umanya kantini yoga matino sipala kwetu kiramu wabula kantini yaliyo iliku reception yoga sipala kutuka ako wabula muno umutu aluguna gene na guo buotuka kugeti bakujamu uniform bakujamu uniform guo genzi na iye na neba kuwa uniform uwe kumira fitna sinze naba sigade jamu no yambala yero bwe yambala yero bulamu ne bokola chi ne buchuka kubanga akovuga abamuntu ogu omu tingina bagama tunubona kasente kalekewa boandika linya le boandika nakachi akasente ko okuddamu ofuna kwa kakasente okola purchase oandika mandazi njagala abiri njagala chino nofuna muntu nakuchimira machi mandazi ne gali kutuka kodi twajula murumu tusulamu bisatu murumu kino sija kuchogera tuchite naye atira wali o level je twatuka mu chende seyo echeche chinuma twali mirwo buyambi obwa manye nyo ingafe bana Uganda tetuli balwadde Bahatu gamba, mwali mutamuza kwa coronavirus. Tutu se mkume tutubira, nze sina kauka. Ruachina bira mkume lo kumalirio banga. Atira na bali mu, jukila district ku district. Okutani kiadala district. Zino kama kubalide ku abiri. Zimanye. Okutani kiadala mbali. Wubulo. Notandikira manafa. Satu njeru jinja iganga rugazi no toka waneno mukono buli mukome na muvama abantu abasoka aga ana obatanu ngabona be baliyo buli district zeko kupali demo olimba abantu ngaga atanu ngabava muchi mu district obulwadde tubumanyi bora de bwato kana bugwa mu dwaliro byadala kupama okufuka musayi hepatitis b jokira hepatitis b zinasoma ko nasoma diploma na yatira bulwato ka ko hepatitis b entuyo hepatitis b amaluso hepatitis b toy hepatitis B okulwala hepatitis B gwani nokolola kwenyeni tusula tutya bulwosula bwoti sebo njagala tuchoke kakalamu njagala kugambe ogamba muno tuchoke fenna muchoka muno ndwagu gumu mwena muchusi sonze nsaba banange sija kutwala budde bunji bankwata ne bansiba mukyala wange nafamu olubuto bambi omwana wange yali asose omwana wange yali asuse omukazi wange sikyali nagenze okudda nga sikyasobola kumanya ampuliriza emboozi gyogeza kubate ng'owuliriza eno efubu tukamukomera erimanyiddwa nga ery'Ekitalya mukulu gw'oli gw'owuliriza bamuyita Masaba Joseph yankyaliddeko ali wakati mu bannafamiry aba Uganda Byogeere wakati mukubate nga mumanya ki ekifaananyi ekituufu ekiri mukomere eyo Cheta agono onyelezaako na ye osola nawo kubate ngokende okusinzira kubyayogera nofuna muke ekyo kuyiga nawe nokubiki nawe nokuno nowe kubiriza nogama nti oba nofuna musense yokubinoga nti cyayogera kitufu oba kicyamwe mwinzo kwangwe naba ruganda bo abo ruganda bo of course nga jyali mukomereyo obanga yavayo nga yabikugamba ko nobirekao nao gwejjo kubanga omujulizi aso kwate ngo confirming abiba tugamba obaje ebiriddala bitufu oba nedda naye nga kuluno mukasera kano Masaba yabitunyumiza byangamba njagala munyigira sikyasobola ena musanze nga kyali mushi mulamu njogira nga kinuma ku mutima kino sikyasobola wadde natandika kungamba ebyali taliwo nga mpulira nga alinga akolaki animba neatira nsaba Katonda wa manyi dala
abalina abantu bonna ekitalya kitalya talikika mmere banange mugamba obulwadde gyebuli gyebuli ddala nga president wayogera ne mukomera gyetubadde bulwadde bungi abantu bafa bantu bamwe bafa nze nvuddeyo bakunkumuka banange bakunkumuka abantu bapama kanjogera olulumi lw'okupama bapamira ddala abantu bapama lai munda musula n'emirambo bwetukiira ku makya ne bakuba efirimbi ne babagalira mu uniti zamwe ne basibayo tebagala kulaba nga bafulumya emirambo emirambo bagifulumya baana b'abantu myaka gino gyenemu 28, 27 gyegyegyefe abaana banookolera ensi prezidenti takimanyi batutulugunya emigo gyafuka migo kamera bazijjako ne batutulugunya prezidenti nsaba oba kisoboka kino oba n'okiwuliriza taata w'ensi abantu babonaabonera ddala n'abavubuka abo abandi bagwe gamba nti n'abavubuka babeere mu nsi ate abavubuka kwosiba bakole batya baabo gye bali ddala negayiridde taata abavubuka bate abalamuzi bagaana okuta abantu abalamuzi bagaana okugenda mu kkooti okuleka abantu tebagaanye obata lwaki tebalina misango embeera eriwo mu nsi nawe gimanyi ya bulwadde n'ebyokulya byafuuka ebizibu ne negayirira tetulya ate oli otya bw'ogaana okulya buzibu bw'olya onnyo buzibu kati nze nvuddeyo ne bwompa 10 genda nguli wali airtime nsobola kuluza nga simusanze anti bankuba ndi nali mu University of Understanding sirisobola kuba naye kati aba baddeyo president nsaba bano bonna abagena akiwulira n'abakiwulidde bannange abaana abato baliyo ne babakwata 15 years gye bali 17 years gye bali yes gye bali n'abalolu gye bali n'abatategeana kutegeana abatogera abasain kyokka baateekako video conference ekola etya teriko asaini bannange nsaba information entuke bwekibeera nga kisoboka etuuke ku bantu abaana obuvunaanyizibwa twefuula mbu tulina ba MP tulina bawa tulina bawa omulimu gwabwe kujuza mbuto mbadde nja kino njagala njogino kino naye nze nsaba kintu kimu bannange alina ekintu kyonna zinavuddeyo ennyumba bajinkobyemu sirina nsaba nabbe yange njibawe asobola kumpa ku kampadde kayambe omukyala akyatiriika omusaayi omukyala wange akyatiriika musaayi simanyi bannange banyambe omukyala wange tagenda mu ddwaliro engeri gye bamusika kati bamusika kukomera nze simanyi engeri gye bamusiba afuna stress atandika kwotirika nga bw'ajja kukira kundaba tangamba kati bwenakomyewo nangamba jozefe bino byebampandikira yagenda mu kliniki tagenda mu ddwaliro ly'amaanyi ddala so nsaba asobola ekyo kyasobola mukyalo wange aliwo bisagala nveeko sisagala mukyalo wange akole ki nveeko myaka 28 na myaka 22 saba mukyalo wange asigale nange asobola kunyamba asobola kunyambira ddala nsaba anyambe n'ekitalya abaana baganda bamwe mubajeeyo nze navaayo katonda mulamu naye abantu bafa giraba naye bwebalebeera nga bafuluma omulambo batugalirayo munda basuubira omusibo kwekalakaasa kati bwe batugalirayo ne bagufulumya sisobola kugamba simanyi omulambo gye gudda
kumanga district nkubalide ne koti ezenja ulo district elimu koti meka wano mu Kampala tuli nao Uganda court tuna city hall tuna LDC tuna Sigalide ne Old Kampala Mwanga tu kati district na zilimu meka katono amanyi dala afasigadde mwena temukola misangu katemanyi basiba nabasigadde mwena bana abepanga kumakuba tikako simanyi amainja simanyi bateka kochi banange muleke programu za government zitambule obulwadde jebuli obo manjebuli obatebuli yo gwe sigala woli olinde lwebali kutera baboda baboda bajabasiba baboda temuna boda boda za mwe baboda boda mwe panga muli bamanyi nzayo giranza kirabye ko nsaba Katonda abakume ninsi yange nsigalanga ndi mulamu atenga sija kusabira mtu yena abasinga magamba kabaka wamwe asigale nze sija kusabira kabaka kubanga kabaka yesabira yeka tazibira yanga ko bantu na ye nange ngamba Katonda nensi yange Katonda akome abantu bange amina dala katukusabira so kwa tengo telira mganda wange atuliriza emboze badde mpamvu emboze badde mpamvu tubadde no mukuru amanyidwa nga masaba yakava mukomera elimanyidwa nga eliye Kitalya tutudde naye idachikezi werawerako mugeza kwa tenga tumanya chechi tufe chaliyo ndoza ensonga zo yaga tunonyerezeko mukomera lineno oyinzo zetu ndamo zetu ensonga zensobola kuogerako ntone nyo toy toy etoy zirinya za mazi Ekitalya tewali mazi Ekitalya mutoy tobera ku line ate ono kakaza ntono tudde wansi ngolinze muna theyo na yasigaleyo ate ne kiretira bali bafa eddagala mu ddwaliro ensonga jenzirako kamenyemenye bupengeri jo ngambi obudde bwomala mu toyiti bwokumala okumala ate jukira bwobya n'ekiddukano mabega owomererwa bulwa owomererwa wetaga mazi gamala n'owumulamu ate noddako naye ate mu ddwaliro namwe temuli ki ddagala temuli ddagala temuli ddagala banange Ekitalya tewali ddagala ogena mu ddwaliro batekawo abavuzi abawodi okukuba bwolwa mutoyi ng'ofuluma bakukuba ate bwolwamu nga bakukuba ate bwolaga nti n'opamanyo nga bakukuba banange nsaba ekyo kisobola kukolebwa mukomera naye ate era eddagala teririyo ate era n'omuntu lwe bwagenda mutoyi tasobola kumalayo obudde bwasobola kukola kyekupama ekyo ekisookera ddala ekiddako ebyokulya pulezidenti oba wasiba abantu n'omanya nti no bagenze oba bagenze mu ddwaliro oba bagenze wa obateka mu karantini naye kaakati lwaki emmere teriyo tetuna mmere Ekitalya nze nvudde Ekitalya tetulya ndaba omubiri kagazi guno omubiri gwa muntu ndaba ebigere nga bifaanana byonna byandaga kwongeza kubate nga mbiraba waneeno ndaba sisisi byakulimba ne bwe neesiga ebizigo sikyasobola kunyirira nali sifaanana bwe nti enjala temuli temuli okitegeera automatikali automatikali ekyo kibeera nga kiri ku basibe enjala zivamu ate kati oba tonna balansi dayati lwaki ziba zisigalamu enjala zikunguka mukunu envidio ziraba kuburubu jirita kajita nebakuwa boxage emu ngodie namba kati simanye ndina sirimu simanye sina sirimu nagana nokugata na mchala wange ewaka kajirita kamu atopo batusomesa ee wodi abantu bisatu kati yesho cheche ikijirite kano packet kati gwe simagane nono nengama ntuno kakalamu olimulamu kati nsala ndozo ziraba kulaba ampuliriza byonna byonna byageza kwa tenga wano wansi kubusajja
ono kusalisako no womulala presidenti presidenti ya baba sigadde banange bali nokulwala obulwadde gwa bulwanyisa lwachinze munkwawa munkwawa nabatekawo emigoto saze bwotasala munkwawa bakukuba ogami yetu kane kume obutafuna bulwadde obuno ne hatu mugwa jikulinze kati bano bagamba president yatusiba waliyo ne ba president abagamba tuli basirikali batusiba automatically nga bachi basirikali kati bafuke ne bafuka abama be bakube migo yirije bali bakuba balieri kati be bakuba munchi mukomera na yensaba president bana abasigadde nebigambo kati nemisango jawe simanyi na jijida emirambo simanyi jidawo atoba watu gali demunda jidawo kati jenaka vire simanyi wafude wa meka tetumanyi igwegwe basiba nange gwe basiba kati mugenda situ kawe mchigaga muve muve mugenda situ ka mula kawalu aba no mu madini cha mulimu ndabirwamu bumbira munda musubira kulaba ne baba bawagaliddewo na yeli ya community standard ziri unit ezimala ziri kalina kati waguru bumbira wagura aba waguru bebalaba nga badda wansi baba gamba mwe banange tulabye kati mwaba wanze ekisenge kiri bwe tusubira kulaba waneno jokira bo batambulya kota kati mwe bana bambuse anga bakolashi nga baraba babaje mukama banange baganda bafetufa busungu bwata wano musibe muno kufira dala bwatu ebintu kiji mboka afyo mwana wani atenze manyi tombuza nawo kwa so busungu tetulwana tetuyomba botoke ne musibe muno kubera mukwano wabaraba nabazi abasajja abatu kube migo ebatu fukira ki ekizibu ekiwulira sikyana appetite nsaba asobola amazima nze bango ba mu nyumba naye mukyala wange yali ankomye sijja kutondola emabega Katonda wamanyi asinza Katonda yeno mulamu ayambe nze naye Katonda ajja kumuyamba amina nene nange kusazide nebizibu byakutuuka ku mizimu naye kyensobola kwogera kwakyona mwana wange mukyala kuva mu lubuto kubanga nageza akonyana nga okunonya obujulizi uyajjamu yekka alwavuddemu yekka amazima kenyini akubira mugana wange omukyala amanya omukazi ate nga asobola kukola ki mudokirira namutwala mu ddwaliro kati mugana wange bwaŋŋamba nasula wano naye okumala wiikyezi biri ng'olubuto luvuddemu lwavaamu lwavaamu n'atandika n'okusaba gundi eki ez'abakazi mpadi munyambe eno mpale gy'olaba eno gy'olaba eno gyenasigaza mu nyumba nandibadde esobola atuuka bwendi zino ngato zinyamba ati uliriza omusajja gwendi naye wano yinza zino ngato zinyamba de nava zinazo mukomera zino nagula mu elindazi elindazi bampa na waye elindazi zino sando sando na waye elindazi olinga alemereddwa naga mengato zino nzi kwadde ngona tira ko fruma mpa mu elindazi njale numa zino ngate mwina cha kulia zino ate cha kulia chi cha kulia chi tukasa 12 okuva 12 izo kumacha bakuwa obuji utanonyo no butanywa kati bino ono na mwama ilindazi liwali ya bitano na mpamu zino labe njala ulaba newene siga sigo ndebwenti wendu ndabika kati zine ngatuzi wagula mwe ilindazi nene mpali jenda vili mo eno inajireke waka ilimwe chiraka nene bena kumi yomu chana ngamba yoze na kutirekele mpali sagara nana gena bajitungi nampa nusu bitano ino sikulimba ino gabo jiraba ne pulege nazigaza nayo najetonze lwakuba oli musajja munaka kalamu sobola jikulaga kicho ekiri
ekibaita ekomera ize kino kino mide dala ngabondaba nelo akuba obulamu bwensengo katuna yamba naye anasobola kunyamba katuna modize wachama tekibanga wete kitera kubeerawo ampuliriza naye mbadde nsaba ogabe namba ye simu 075-76-21-072 075-76-21-072 ya MTN banange nsaba ali na kapeni ali na chi bitufu tuetaga kuyambibwa ili 0781-91-17-19 Baganda bangi siri WhatsApp Baganda bangi siri WhatsApp siri wantu wona sina chindi bwentuke waka omushara ngamba tosobola sigala olaba kana kasimu kekata kendina nganzi kipozesa ne mucharo wange namulekena namu yange yesimu chanyamba choka mucharo wange kumusange waka lubuto lwavamu ne atinga wa ali waka sawa makama wa amanyi tuwakudde mukomera ndio komera bana abasigadde bonna abaliyo bantu babayande bave mu kkomera n'ab'emisango mingi esibira n'abo bonna banange kino kanjogiriko aba defilement defilement n'akayiga bingi defilement rape treason high robbery emisango egy'amaanyi banange bajja kubashiba aba boda baba wairiza nyombo wabadoto alakana no karipinga uru situa chikozi banange ndabi ya basaki ya banchi totu mamwana wa mtu kuduko mba usima igeno nchimilo airtime tewezi gani iba wo banange basibi ya bantu nzimbadi na bantu be kagadi kagadi mubende chiruhura kakumiro okuja waneno paka kotizo na ngabali mikuwa noja angenyugina nabu obuza mwana na umboza mashiba kurepu nombozo ni miaka emeka repu wa miaka emeka miaka aga atano unombozo no chirwadi na gama atino nzene chirwadi ate kati omusango okwicha sinze banange tufune ko bude tuogere obo mpita na kusho insomeze bana abantu nze nchira bidde ko kubanga mbadde mukoti ekimala na bakubuza ntuno nache na gama atuna omwana olubuto nagama tuna sirimu nagama tuno simanyi bagenda bamukebera bamuza ngano si akauka kamukene nagamba yali mukwano gwo oba yali muganda ejo jiba misango nagamba ogena kolote nagamba simanyi de bamutwala yo myaka 9 9 basi byo mwana wa myaka 2 mu 8 9 9 ate kati yakumanyi asalanga kotinga weri nae corruption yatuka president sinakumanya oba yatuka corruption okwogera kuba sirikali bana abasirikali baagala kulira ddala sente nakiregeza gwo kugenda ekitalya yali corruption yali corruption onsabo tia kwa kafyu milioni 2 natokera ku kamera natokera ku kamera shuhulira kamera ezaliwo wakubati twali abamma nyimbo chechi wona atoke na gama abantu bana sente tukute ne ato automatically nga sente te wali president ya Byewunyisa chi atusibye eri twali kulia twali kunywa naye sigadde bana mauliri abakuba block ababoda abamotoka abataxi nabali mugete zenjawulo mbasaba bagodete kali ya president musebe chige na kubayamba wuna mbona ni Uganda yona ni government yona eriko kubanga ye president wa Uganda ronda amina nianziza nianze ge wevale okay ampuliriza olunaku olwalero bwete sodo kwata tukuyingiza ako mukomera erimanyidwa ngeri ya Kitalya lisangwa mu district eri MTN limuchibu mugwanga ya Uganda
ebimu ku ebyo byebimu bye batugamba nti biri eyo ne wankubadde ng'ekkomera lino eno abasinga batuga ekkomera lino pya aha ekkomera pya naye nga Masaba ye bwati bwatugamba nti yeye embeera gye yayisibwamu akozesezza ekigambo ekigamba nti oba olinayo omuntu wo yenna ng'olina obusobozi osobola okwate nga bamugyeyo mu kkomera lino bambi kikole ndowooza naye kankozesa ekyo okiggyemu kye nkugambye nti oba olina obusobozi osobola okwate nga bumusobozesa okumuggyayo osobola omuyamba embeera bwetyo bweri mugana wange angoberera saako n'antambulirako n'atugoberera mu Uganda Byogeere nkubirizo subscribinga okomentinga okusharinga saako n'okubonyesa enjiri eya Uganda Byogeere kubanga Uganda eri naawe ata 10 mpera ku 10 nze kakalamu de answer bye bye.